olwalelo ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Gatonnya 2022 njagala okutegeeza nti gwe yekumite ku PROJOURN Media TV chokola kyamanyi nnyo atanaba ku subscribing akankusabe otwegatteko tusobole okwongerayo gwenno atanaba kugendako ku mawulire gaffe ku projournmedia.com jegali malungi nnyo tosanye kulabika nga gwe muganda wange gwe ampuliriza ogenda maso ogasiwe nyongera okukakasatera okutegeeza nti ekitongole ekilamuzi kiremeseza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni sako ne Chief Justice amanyikiddwa nga Owiny Dollo okutwala eteeka lino erya bail mu maso kinajjukirwa nti alani sewonya na sako ne munne Segirinya Mohammed oluvannyuma lw'okukwatibwa nga batebeerezebwa okulabika nti be bali emabega w'ebijambiya ebyagenda maso n'okulabika nti bituukibwako ku bantu awo wenyini nyini e Masaka bagenda maso ne bakwatibwa ate era ne basibibwa mu mwaka gwe kikubye oluku emabega bakwatibwa ne basaba abantu bangi abavuddeyo basobole okulabika nti baweebwa bbeeru nga mwali omukulembeze waffe owa Nuupu amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu saako n'abantu abalala bangi nnyonnyonnyonyo abavuddeyo ne bategeeza abavaayo mu nsonyi omuko katono ne bagamba nti abakulu bano Allan Ssewonnya na saako ne Segirinya Mohammed baweebwe bbeeru kubanga munnange kinsiko kubanga baali babalanga bwemage nga tebalina nsonga yonna gye baali bakoze bwe batyo nga we nakutegeezaako ne nkugamba nti ekibiina kino ekya National Unity Platform kyali kyakwatibwa mu bwangu nnyonnyonnyo naddala abantu baayo bonna ne bagamba nti bagenda kulabikanga nate babafufugaza lwa nsonga nti bagenda maso n'okola ebikolwa ebyobutujju kyaddaki ekitongole ekiramuzi kigambye ekivuddeyo ne kiremesa omukulembeze w'eggwanga okulabikanga ama abantu ab'enjawulo okulabikanga bawoza nga bava bweru omukulu Segirinya Mohammed sako ne munne Allan Ssewonnya na baba tane babagamba mugendeko ewaka era twalabako mama wa Segirinya nga musanyufu muzibu naye kisinga okwasa ennaku baddamu era ne babakwata ne babayingiza mu kkomera ekintu ekyawawaza amatu g'abantu naye mu kiseera kino ekitongole ekiramuzi kivuddeyo ne kigamba nedda nedda tetukenda kukkiriza bintu bifaanagana bwe biti kulabika nga bigenda mu ggwanga lyattu Uganda nga tulaba bulabi yate omwogezi waabo abakwasaganya ensonga z'okkola amateeka mu ggwanga lyattu Uganda amanyikiddwa nga Jameson Karimani yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti ensonga eno ekyagenda maso n'okuteesebwako kubanga munnange tetusobola kulabika nga tusalawo busaze bwe tutyo naye omukulembeze w'eggwanga ye akyasimbye amakanda sako ne Chief Justice Owiny Dollo basobole okulabika nga ensonga eno eya bail esayiningibwako bulungi bakwate constitution nti omuntu yenna gwe bateeberezebwa okulabika nga akoze obutujju talina kulabika nga aweebwa bail mu bwangu nnyonnyo ddala bwatyo kyovuddeyo olaba nti newankubadde Allan Ssewonnya na sako ne munne Segirinya Mohammed oluvannyuma lw'okuteebwa baddemu kabanga katono nnyo ebabazaayo ekintu ekikyawawaza amatu mu matu ekikyawawaza abantu amatu njagala okutegeeza nti kyo ekitongole ekiramuzi kigenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga abantu bano baweebwa bbeeru basobole okulabika nga bawoza nga bava bweru nja kuba nkwongera amawulire gaffe amalala mangi tosaanye kugasubwa weeyongere okwekuumira ku PROJOURN Media TV saa kuva waggulu nga sikutumiddeko gwe yeekuumidde e Dubai kata Saudi Arabia Omani bannange tubagaliza omwaka omupya ogw'ebirungi ebijjudde n'essanyu eringi nnyonnyo epitirivu nja kuba nate nkomawo tova ku PROJOURN Media TV.